Olunaku lw'eggulo ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abatula ku kakiiko akavunaanyizibwa ku byobulamu basisinkanye abakungu ab'enjawulo mu kwongera okunnyonnyoka ku nteekateeka ya gavumenti ey'okwewolera musiga nsimbi akasekamu n'obuwumbi 4 azimbe eddwaliro ery'omulembe Lubowa abakungu bawona okugenda ng'emitala w'amayanja okujjanjabibwa. Kyokka babaka kino baakirinnyeemu eggere era nga bagamba nti tekisoboka okwewolera musiga nsimbi. Wabula bibadde bikyali awo aboldi olulangira abava mu Ssekabaka Daniel Mwango II nga bakulembeddwamu omulangira Junju Frederick ne bavaayo nti n'ekifo kino gavumenti bwe yagala okuzimba eddwaliro lino si waayo ng'era enteekateeka eno erina okuyimirira. Mayiro land already weri nyate freehold bwe gye baateekawo nga si entuufu kubanga abananyini ttaka weetuli okubabuulira ffe tuli wakakafu okulaala ebintu bya jjajjaffe tujja kulwana okulaba nti biganyulwa abaana n'abazzukulu naye nga tebabitwalira bwereere. Bano bagamba nti lino ettaka lyabwe nga Ssekabaka Mwango II ye yali wa mutabani we omulangira Yusufu Ssuuna Kiweewa era ng'endagaano y'19 ye yali kakasa newankubadde nga kwaliko abazungu abaali baalyesenzaako. Bwe baali bateekateeka ettaka lino baali kutulamu categories nti ettaka erya Crown Land lyalagibwanga nti ettaka lino eriri wano is a Crown Land, wali lya forests lino lya miga lino is a Mayiro Land. Ettaka lino eryogeddwako erya Lubowa n'erya Nakigalala ligwa mu ttaka erya Mayiro Land ery'obwannannyini bwaki obwenkomeredde. So twewunya okulaba nti kakati olwaleero development ezigenda mu maaso baateekako firiki firihodi. Petition yaweebwayo owa Speaker wa Parliament omwaka gwaggwa era okwemulugunya ne kutwalibwa mu Commission of Inquiry ya Honorable Mujemirire. Naye tubadde situnafuna akuddibwamu ate okuwulira bino ebigenda mu maaso ku TV nti ate eddwaliro ligenda kuzimbibwa ali mu kwewola ssente. Abantu bageze bamala geesenza obukitegera buli wotuuka buli gwotuukako agati emabeka waliyo omunene baba nene baligwayo ddimu wano mu Uganda fetufune ebyaffe. Bano bagamba nti ettaka lino bagezaako okulyeddiza oluvannyuma lw'aliizi y'abazungu okuggwaako era ngeno yali emyaka 99 wabula Uganda Land Commission ne balemesa. Ettaka lya Lubowa Yusuf Ssuuna geno ddigaba nga liriko abazungu nga Home Zibe ne Captain Hiru nga bakolerako enkulaakulana yaabwe n'olwekyo neefuuka liizi ya myaka 99 eyaggwaako mu 2013 ng'ettaka lirina okuddibuzibwa famire ya Yusuf Ssuuna Kiweewa. So kye twewuunya kwe kuba nti ate landi yavaayo neriseka mikono gy'abantu abaki abalala. Mwene mu land office batubuzaabuza ettaka lina balibbe balimaze balikozeeko ebyapa bwe mugenda ku ground kati ng'eri bwe omusango y'abasirikale. Bino ebijjidde ng'omubaka w'ekibuga kye Mukono Betty Nambooze Bakireke yakamala okuvaayo n'ategeeza eggwanga nga gavumenti bweri mu kuwuddisa abantu nga terina kyapa kya wano. Ettaka ly'e Lubowa liri ku Mayiro Land kaakati ate bano ekyapa kye batuleetedde nze kyenkakasa nti kyakicupuli ekiraga nti balina ettaka lya freehold e Lubowa awo baakigyewa. Kugamba olaba nti ebintu bino byonna bijjudde obutali bulambulukufu era twagala nja kusaba abakakiiko kyapaso nga tunaddamu ku Lwokuna ayite abalangira bannannyini ttaka eryo nabo boogereko gye tuli ng'akakiiko. Aniwal Katamba ne Sali Hakim, BBS Telefaina, Agesigika.